Amanya nzenko nga Ibrahim, nakulana chitongo cha Richland Uganda, ekisangibwa ne kansa nga mukitalanga, Richland chitongo kya bavubuka, nga kyetugezaako okukola nti omulamwa gwaffe tufuuka nti abavubuka babeera mu bulamu obweyagaza, so tubawa information oba tubayigiriza nti tubabulira bwe kye beetaaga okumanya okukola nti nno, bwe babeera bakola okusalawo mu bulamu bakola okusalawo okuli informed. Olwaleero tuli ku launching ya campaign eyita wrap up mask up oba nti mbuka bwoba oyambala mask teweerabira n'akapiira nga tulikuwalagiddemu ne Galaxy FM Hotel Club of Kampala Munyonyo Movit product ya skin guard napadna za wala bangi nnyo nga IU International University of East Africa tetugezaako kukola nti lockdown yewedde abantu bangi bafuna ebizibu eby'enjawulo omuwendo gw'abawala bafuna buto okweyongera abavubuka bafuna slim beyongera okubagana maka oba gender based violence kweyongera kyetugezaako kukola mweno campaign tugamba abantu nti nga ojja oba weyongera okukola SOP za COVID oyambadde mask okoze sanitization social distancing teweerabira mbu ate oyanekola SOP za safe sex tetwagala one COVID ate ofune mukenewe kyetugezaako kukola kiri nti mu buli kyokola weekuume ng'omuvubuka kapira kakozese so ate tukubiriza okuba nti weotangira COVID so mu campaign tugenda kukola ebintu bya mirundi ngene ekisooka tuyabeera n'abavubuka bapirigira baffe nga batambula n'ebizinda okujjukiza abantu okunaaba mu ngalo okusanitizinga okugenda okwegema okuyiga social distance tuyabeera n'emmotoka nga zikola drive tuyabeera ne radio mentions aliwo Galaxy FM ne radio zendala radio interviews tuyabeera nga tugenda kuli boda stage nga tuyako hand wash facilities twakozeseza ndwa facilities nga gulu so okuli nnyano n'abako mu ngalo sabuni najja naye nga atera wansoso okufuna akapiira k'obwereere fuukula nti weekuuma then banafa abalotu yabakolaganye ba elsibo mu bitundu by'omu makino eby'enjawulo okuidentify nga abantu abali obubi balina obanga bagabira akawonga n'ebijanjaalo buli kimu kyetaagisa emmere ŋŋaŋa nti abali obi ennyo tubagenda kuba emmere naye emmere nti okutambula kuzibu abantu abamu lockdown zasanje batalina kubeera avuuka abamu tebakyalina na mirimu tewandyagadde kubanga tolina nakyolya ate oza alina omwana gwetagenda kulabirira tyagadde nga obanga oli mukwewala COVID ate ofuna akakakamukenea so obuzibu bwajja nti lockdown ewedde abantu abasinga beerabira ebyobulamu ebira byonnabyonna ne bakonsotinga ku COVID netugezaako omususa naye ate effects za COVID nezibuka nyingi era tuligamba nti waliwo kye bagamba nti COVID wave of children abantu bangi nnyo abazadde guno omwaka okusiza ku mutu ezaafuna last time naye ate n'abaana bangi nnyo abagyemu embuto newaffe abamu mu bintu ki bebatetegekedde lwaki ntiwunde bazina tebazaagala so okwewala ebyo byonna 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 kiba n'obukukuya twali tumugamba mubudde bwebuti kati mami bra tubali twagala kusigaza okunga mwadeyo kiro mmeka sanitizer box mmeka kirala Right now sinza kuwa mwendo mutufu kubanga we are still continuing with mobilization kyetukola nti COVID webatukola mu lockdown yasuka enaku 14 twalo nti just enaku 14 nebongera mwana mu kibuga kyali mu kwa tugeza kukola nti nno tumobilizing as the need arises this office yatuwadde abantu abetaga emmere through Rotary katugidde bawa wetulaba obwetaavu nga tukola mobilization enda kubanga abasobola okuba webali nate bawa tebabamanyi nabalina obwetaavu webali nate bamanyi baba wakati ffe tugaseewo gap eyo tuna tubayamba okumobilizinga nga tuwa abakola ki abeetaaga leero tugenda ku instagram dwach facilities mu bifo 10 around kansanga soya kiwempe n'ebirala then bwe tunaba obwetaavu obulala tujja ku insolinga endala yes emmere kyekikulu tolinaako figures figures abantu abazina bayinza zikuwa mererwa president omupya owa Rotary Club ya Kampala Munyonyo tutura buli mande kyetuyita fellowship ku speak resort Munyonyo nairo akuba enaku zino tuli challenge tetugendayo tubeera ku gundi tu fellowship inga online tusanyuse nnyo unaku runu tulese emmere tuyambeko abantu baffe abaavu naddala abaavu bali abaavu abali obubi ennyo abatalina mirimu abalina bamulekwa bannamwandu abatakola abatalina mirimu naddala aba youth abawala abato abawala abato tugenda bawa sanitary towels tuguze nyingi nnyo akawunga tutandika butandisi zino tani zituze nazo ziri tani zisatu ne tani emu y'ebijanjaalo
eyo ntandikwa tugenda kugabira buli kyalo naddala bino ebikyalo ebyalo ebirumu silamus tetugezaako nnyo okutagetinga munsonyi oluganda lwange bwe lutyo naye nga ndoza message mugifunye tugenda kusomesa abantu tugenda kugaba hand wash basins abantu basobole okunaaba mu ngalo tugenda kugaba egunde sanitizers tugenda kugaba masks abantu bekuume sasanyufu nnyo olw'ensonga nti munnange ebiseera ebisinga bw'obanga olina obwetaavu ate n'ofuna omuntu akwagaliza ekintu ng'ekyo eky'obulamu oba musanyufu nnyo era bw'otasanyuka oba mulyazaamaanya tuli basanyufu nnyo nti bannaffe ababadde batanaaba mu ngalo masiki bazituwadde kakuma bulamu kwaba abamu kubanga ekintu kya butonde tomanya kikutte kitya naddala abavubuka okukakana nga agenze takoze eki naye engabo weeri ate erifuri tekuli kufulu woyagalira wojja n'okola ki n'opiikinga n'ogenda so kijja tuyamba nnyo era kitwongeddeko omutindo ngaffe aba bodaboda stage yakona mayinja stage n'obukuumi obw'enjawulo kubanga buli wonaaba mu ngalo kitegeeza nti akawuka okwongeddeyo distance ye sijja kugamba nti tetubwetaaga tubwetaaga kubanga mu community yonna eyo bodaboda eri strategically positioned nti eri kukuba eritambuza abantu abangi ne bwaba muyise kasita awulira message eno nti waliwo akakuuma obulamu naaba nga asanze ekizibu ekyo kimwanguyira tetijja kukoma kuffe ffekka kijja kuba mu community azine ekyemmere nange kenyininyini ndi mu sekita eyange eno eya bodaboda state naye kuliko abavudde direct ku byalo era basobola okutagetinga abantu abo abali vulnerable babeetaaga emmere eyo aha ne bali abakulembeze ab'ekyalo abantu ddala abeetaaga obuyambi kubanga mulimu amaka g'osanga nga maama yalabirira abaana ate omulimu gwataminatingibwa takyakola ono namwandu ono bano balwadde nga tebabadde tebakyakola era lockdown yabasanga tebakola n'abantu abalala abeetaaga bali niidi y'obuyambi nedda abakulembeze bw'oba mukulembeze wa kitundu nga ddala oli ku kyalo era tukusuubira okubeera nga gw'oli ku grassroot era abantu bw'oba obategeera era osobola okuidentifyinga bulungi nnyo families eziri obubi kubanga ekyeyamaani w'ekitundu bw'ati bw'alina okukola era gwe mulimu gwe kikulu nnyo kubanga babusanyukidde olaba agiment y'ababoodabooda abasinga bavubuka ate bingi nti bavubuka si bafumbo so amannya gange nze baguma aneti nviiridde mu kanisa zooni nze vayisi wa kanisa zooni baakituukirira aba lotale munyonyo naku bbiri emabega nga batugamba mu zooni yaffe tulondemuuko abantu abali obubi nga bannamwandu baana batalina mwasirizi ababoodabooda emirimu abagwibwako emirimu mu kiseera kino bafune ku buyambi mwami kiamaani wa kiraabu eno mwami kusemererwa era netugenda netuwandiika abantu era naffe betulaba nga beetaaga obuyambi